Sekanyolya gwe muwanvu tubuulire eby'ekibuga Namugala by'agamba. Waliwo ebigambo by'Oluganda ebisookerwako nga mu butuufu bino buli Muganda oba atali Muganda ayagaliza Obuganda ebirungi yandibadde naye abimanyi. Kino nze kinnuma nnyo gwe obutakimanya oba obutabimanya kubanga nkugambye ebisookerwako. Era nze Munabusiro bwe njogera ebyo n'ontendereza nnyo nti bbosa mukugu mu Luganda awo ne we lubeera luwe lumbuuka kuwa emisindye kubanga kaakati bwe nnaasumulula ennanga ya Kanenero okulombojja eby'Olulasangeye okufaananako oli alongojja ensozi. Kale sijja kukekkeranga mukenula abambudde nti ate nziziza obulamu oba ng'agamba nti olumbe lumazeewo abantu nti ggwe oli wanduyiro. Leero mu Ssekanyolya kangabaneko nammwe ku bigambo ebimu wano. Bwe twogera ku bwira bw'ejjobyo mu Luganda tutegeeza obumuli bw'ejjobyo oba ebimuli by'ejjobyo, naye ate tukikozesa nnyo ne mu ngeri ey'okubereega mu lulimi. Bwe tuba tubereegera mu lulimi tukikozesa nga tutegeeza envi ku mutwe ogw'omuntu, okugeza nti Kaguta yasunika obwira bw'ejjobyo ku mutwe. Ayayayayayaya kale bwe tugamba nti emmere ey'amatooke eboobedde, kino kirina kubaawo ng'emmere eyo olwayidde n'enyigibwa bulungi nnyo n'ezzibwa ku masiga era n'erwako akaseera mu butuufu egenda okuggibwako nga ddala weewaawo ekyusizza n'endabika era nga luvuutu oba olulata oluwedde emirimu. Kaakati ate na kino kikulu okumanya okukitegeera kyoleka emabega kikusingisa omusango okuboobera teeka kutanda munnange ate n'okikozeseza mu mmere gye tuyita enkalu. Twakikozesa ku mmere enkalu okugeza tutegeeza emmere nga musanyusa mmeeza gwe musinga okuyita muwogolamba oba muwogo lumondeetere, abamu ennono yakyo nga tebakitaddeeko nkekkeza bigambo era mu ngeri eri bamuteebereza nti lumondekerewo, naye kati lumonde n'ebiringa ebyo. N'olwekyo muwogo oba lumonde taboobera, tugamba nti awo lottadde. Bwe tugamba ow'ekisimbiri kino kisoko kitegeeza omusajja. Ebyalo mu Buganda edda byabeerangako abataka baako abaatiikirivu era nabyo baabyatiikirizanga nnyo. Ekisimbiri mu Wakise eno nno ate eriyo ekikulu ekitayitwako wadde ng'akadde kantwala akasiribaggo ge Masiro. Amasiro ga Ssekabaka Ssemakookiro ono yali kabaka wa Buganda owa 27 mu luno oluse lwa Kabaka Kintu. Laba nnooli bwawuniikiridde yenna okufaananako ng'alya n'oli ate eyaddira ku nnakawanguzi. Kintu yabula bubuzi n'amasiro ge tegamanyiddwa ate naye tamanyiddwako matambulire wadde ng'amawuunire g'empisi ge magendere. Okugereka kwe kuteeka emmere endala ku kibu ky'olunaku. Katugeze omukyala Nakamogoli afumbye emmere y'amatooke n'ateerako omunwe gwa muwogo oba omugondoli gwe mumonde ogwo ogugerekebwa ku mmere. Okugereka era kulimu amakulu amalala ate nago agatayitwako tegayitikako mutaayi mu Luganda olwedde nnyo. Kale kino kitegeeza okubeera n'obuyinza obukulu n'obuvunaanyizibwa obusingiridde okugabira ku balala abafe. Ndowooza nno mulaba ekitiibwa Nnaabagereka bwe kituukanye obulungi ennyo era kyawoomera nnyo oba kaŋŋambe kyasaana okuyitibwa maama wa Buganda wadde era ab'obutiko bano abaggunju ntegeeza abakerekejje bazzukulu ba Ggunju e Bukalango mu Busiro baateranga nnyo okutuuma erinnya eryo okutuuka ku mitwe egy'okubiri era bwe mubanga mukyalituuma bassebo mbayisa emirundi emeka obwo nno nga mpozzi bunaaba butakirowoozaamu ng'atindira balugu ng'enva ze balya zirandira ku ttaka. Mulireke lisigaze ekitiibwa kyalyo. Erinnya Nnaabagereka mulireke lisigaze ekitiibwa kyalyo kubanga enkoyo bwe yeesimattula ku kiseenya teddira ddala. Kale akadde kanjawulidde mbabire atalina kirijja abalire eriirikibwa lisiire ekisiira kirabibwe abeeyo mubandabire nzazise ekya Nalugoba. Nze Busisi Bosa Geoffrey Munabusiro.
konge yampulina ntagwira kiya kimu kiwowo olumunja gwavu atalina mazita lya saava omwana w'abameja omukeekufu mu lulimi oluganda era saabasonyiwa olulimi oluganda mu nsona olulimi ey'ekinini empomera ennyo era nyumira abantu okwetolola sengendo na bulamu whatsapp +27682303083 facebook page olasangeye at ensona lulimi wanga sewuufu bwango.